Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru w'eggwanga John Mulimba abuulidde Palamenti nga bannansi ba Afaghanistan 5 bwe batuuse mu ggwanga olwaleero. The evacuees included men, women and children. They all underwent the necessary security screening as well as the mandatory COVID-19 testing and the required quarantine procedures ongoing. Ategeza nti bagenda kumalawo ekiseera kigere nga gavumenti ya Amerika okuyita mu kitebe kyayo kuno bwekola ku biwandiiko byabwe okubatwala okwabwe. It is worth noting that these are not refugees. The processing may take a few weeks or months. The cost of providing for needs and requirements of the evacuees is being met by the US authorities. Ku nsonga ya Bannayuganda abakyasobeddwa mu ggwanga lya Afaghanistan, Minisita Mulimba abuulidde Palamenti nti bakolagana ne gavumenti ya Amerika ne baggibwayo ekitongole ky'amawanga amagate ne babaako ensi gye baatwalibwamu songa balala 20 baggibwayo ennyonyi emu ne batwalibwa mu ggwanga lya Bungereza gye baateekebwa mu kalantini okumala ennaku 14. Kati saawa zino wetwogerera betumanyiiko abagenda mu butongole Abannayuganda abaliyo bali babiri naye bafunyemu obukalubirivu okuva gye babadde okutuuka Kabul Airport. Tuli in touch nabo, timu ya Foreign Affairs in touch nabo. Abagenda mu ngeri yaabwe situbamanyi. Naye twogerera kati, tukubira omulanga Bannayuganda bonna, omuntu yenna, naddala mwe bannamawulire. Singa bamumanyiko Bannayuganda yenna aliyo, mwanguwe ensonga zino muzireete mu ministry ekola ku nsonga z'ewabweru. Tugezeeko nga bwe tusobola. Kyokka okusinziira mu nsi gye bava n'ebiriyo nga bwe bimanyiddwa asabye baweewe eddembe lyabwe era n'asaba Bannayuganda okubaaniriza obulungi. Alabudde emikutu gy'amawulire obutamala gawandiika ku bantu bano ne bannabyabufuzi obutamala gaboogerako era ng'abasabye beegendereze baleme okusobolamu bwabwe matiga n'ebyokwerinda by'eggwanga. Kubanga waliwo okudduka n'okuba omuntu ekifaananyi n'okiteeka ku mutimbagano oba n'okiteeka ku mpapula so nga ate omuntu ono y'omu ku bali abaagalibwa n'abasajja abaakuta obuyinza olwo nno obatokoze buvunaanyizibwa ate ng'okimanyi nti abatalebaani bali bamu ku abo oba ku bitongole ebyo ku bibinja ebyo eby'abantu abagenda nga baterizinga ensi. So gwe bulipootinga bw'otyo nga tofuddeeyo n'ensi yo oba ogitadde mu kati yabaga. Okusinziira ku Minisita Mulimba, gavumenti yaako n'egenda kubeera n'egendereza nnyo nga tejja kwanjula bikwata ku bantu bano. Tekisi kyavunaanyizibwa disclosing amanya gaabwe na waje tubakumira kubanga abantu abo betaka kubudda abuddibwa. Bino byonna byadirira abatalebaani okumamulako gavumenti ya Ashraf Ghani ne beddiza obuyinza ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno. Embeera eno yawaliriza amawanga ag'enjawulo okutandika okugyayo abantu baago era ng'abamu bawalirizibwa okweripa mipiira gy'ennyonyi okwetegula ekibabo. Ate ku nsonga y'ettemu erikolebwa ku Bannayuganda ababa bagenze mu ggwanga lya South Sudan, Minisita John Mulimba abuulidde Palamenti nga Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru avunaanyizibwa ku nkolagana y'amawanga okeloriem bwe yagenze dda mu ggwanga eryo okwogerezeganya ne bekikwatako okulaba ng'obutali butebenkevu mu kitundu kino bukolebwako buggweewo. Kye twakozeewo ekyamangu oba ekisaana kwe kusaba gavumenti ya Sudan ekole deployment ku nguudo naddala olwa Juba Nimule n'olwa Eregu Juba ababadde bava obulumbaganyi. Obed Lotale ne Rachel Nakasi wakusakidde kulire lino ku lwa Bukedde TV.